yeko amaji nga mukasera kana mawanga gatali gabuna dalaga bulaya gongedde okubanga oboli yao gateka yo ebyokulwanyisa nokwongera okusenvumbo ku gwange lya Russia omuli egwange lya America egwange lya Bungereza egwanga eriya German egwange lya Canada Australia naye koze kyekim na mawanga amala mukasera kano Canada yungu daba jasibayo ebasindise mu gwange lya Latvia kigambibwa okubanti na mawanga amala gatunulide gwange lya Lithuania na mawanga agaliranyewo okubanti kibagenda okusinzira okuba mukasera kano ekibuzo buli omu China Ukraine egenda kubanga ezaako kubanga liringa dwaniro wadenga abatunulizi b'entalo bagamba nti kano ke kasera Russia weyagalira okulaga nti eyina amaanyi okukira eggwanga lya America era nga mawanga agatali gamugongedde okubanga geyabuluzaamu kubanga newankubaddenga China tennavaayo kakasa nti eri ku saidi ya Russia naye omusajja omuirani yakakasiza dda nti ali ku saidi ya Russia omukulembeze w'eggwanga erya Pakistan agenda kwesitula okubanga agenda mu kibuga Moscow ekyeggwanga erya Russia okusinkana mukulu munne kiraga nti naye amwegasseeko n'olwekyo kati amawanga gali mu kweyawulamu eggwanga erya America lirina Bufalansa lirina eggwanga erya Bungereza lirina Canada oboolyawo n'amawanga amalala okuli ne German naye nga byonna mu byonna ebizimbe bikubiddwa ebimu tutegezeddwako nti ebise byonnyika kati batandise okubanga batunuulira Donetsk ab'obuyinza balagedde abantu bonna ababadde bateekateeka okutambulira munyonyi z'abasaabaze bakiyimirize kubanga olutalo lutandise omu Russia atunulidde okubanga akuba nyonyazi w'amatule mu bwengula pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine asabye Zelensky agambye nti ke kaseera abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo baveeyo era ng'aliwo ebifaananyi ebyakwatiddwa nga biraga nti omu Russia azimba amalwaliro ewagenda okubanga waddukira abantu abafunye ebisago okujjanjabirayo abarasha atenga mu kaseera ke kamu ayongedde okubanga ayungula nga bw'olengera ku screen tanke ennwanyi n'emmotoka ennwanyi atandise okubanga aziyungula kw'oteeka n'ennyonyezimu asembedde ebitundu eby'enjawulo okuli ne Belarus eno gy'asinze okubanga akuba enkambi n'okussaayo amajege buli omu yeebuuza kiki ekigenda okuddako ekimu ku bigambo Vladimir Putin omukulembeze w'eggwanga erya Russia byayogedde agambye nti ke kaseera Ukraine bwebanga eyagala emirembe eve mu mukago ogwa NATO kyokka singa Ukraine eva mu mukago ogwa NATO kitegeeza nti amawanga gonna agali mu mukago ogwa NATO gagenda kuba tegagiyama nti Russia bwegikuba egenda kuba ekuba kiwedde ekirala kyalagidde Vladimir Putin agambye nti buli mujasi wa Ukraine wali bwabanga kyayagala obulamu ateeke wansi emmundu oye Putin kyayogera ekintu tunakyefaananyirizaako ng'eggwanga erya kenyokera ku makya nirigamba nti Busia ne Malaba gafuuse mawanga ageetongodde ku luyi lwa Uganda era mu kaseera kye kimu kye yakoze pulezidenti w'eggwanga erya Russia Vladimir Putin n'agamba nti ekintu ekya Donetsk kifuuse eggwanga eryetengeredde kati yafuuse People's Republic of Donetsk n'agamba nti ekintu ekya Luhansk kifuuse ekitundu balifuuse eggwanga eryetengeredde People's Republic of Donetsk amawanga ag'enjawulo tulinze galiwo agagenda okubanga gasobolayo ebyokulwanyisa byago naye nga kye nkutegeezezza nti olutalo lutandise buli omu kyali mu kwebuuza nti lugenda kuvaamu ssematalo owookusatu oba nedda America neteefuteefu okulumba eggwanga erya Russia China egenda kuyingira olutalo North Korea egenda kusigala luddawa ge gamu ku mawulire oboolyawo agasaanikidde emikutu gyonna okwetoola ensi yonna ku lwaliro gatandika kuna ku lwalirwa yatandika wiiki ewedde okubanga gasaasaana kutuusa ku lwalira abasajja bongedde okubanga bayungula byemu ku ebyo oboolyawo ebiri mu mawanga g'ebweru yembozi oyinza okugamba nti yasaanikidde nga tukomyewo nga tuvudde mu lutalo olwaliro lunaku lwakuna buli lwakuna mu programu